maso mkwanga njagala kujukiza ebimu ku byo ye national celebration ey'omulundi gwe 19 tuguzaine na 17 zokka tube nga tugenda wali mu kisaawe ky'abawanguzi ekololo ate nga ne maka ga P5 ku Kusha Life Church nawo tugenda kuba wetulinnyo ku mulundi guno kyanjawulo nakyawa special omusumba Jackson ne Yves Nyonga bakyagendera ddala maaso okwaniriza naddala mwe banaffe abaakakoma omuggwanga boyinza okuyita abasama sawa weri just 1 or 2 hours ojja n'obaawo n'oluvannyuma omala okuliisa emmere y'omwoyo ate n'ey'omubiri n'ogirya mu mbeera ki ekyo jjangu ojja kisanga wano okitegere bulungi kyekunyonyola so nga ne P5 nayo egendera ddala maaso bingi nyo ebigenda maaso mu ggwanga ffenna tumanyi nti ebbago twabadde tulisuubira okubanga actually twalisuubira olwokubiri tetwalirabyeko nga liteesebwako olunaku olwajja olwokusatu era ne tusuubira ekintu kyekimu naye nga kyoyinza okutegeera oba kyolina okumanya ebbago mu ddyo likyagendera ddala maaso abasinga amawulire obwedda ageetooloola olunaku olweggulu bagamba nti oludda olw'obula gavumenti yakuno obaoliawo lutadde akazito ku gavumenti mu mbeera eno ababaka nabo balina ekintu kye bataddewo oba kyoyinza okuyita omuziziko bataddewo omuziziko nti baagala baliftinge emyaka okuva ku myaka 5 ekisanja kigende ku myaka 7 kitegeeza ki singa ekiteeso kino kinaaba kiyise kitegeeza kino emyaka 2 oyinza ogibalanga poteya mu mbeera eyo kiba giyise ng'ate tugenda mu birala kitegeeza tuddamu okulonda singa kiba kiyise 2023 gwe munnayuganda ali eyo nange ali wano mu studio olunaku olwaleero tukyasizza omubaka wa Buliisa country Buliisa constituency honorable Bihira Mukitali Stephen Adieri gwe tugenda okubanga tutambula naye ono omubaka wa paalamenti bagamba ebifa mu nnyanja obuuza buvubi yabamanyi ebifa mu nnyanja ebifa mu paalamenti tugenda kwogera n'omubaka akiika mu paalamenti naye ng'akiikira abantu b'e Buliisa bano nno balina nno na bingi n'ebyamafuta oboolyawo tuna tufunya kadde tunayitayo atunnyonnyole honorable genda kulamusaku ggwanga okusingira ddala bannabuliisa n'oluvannyuma tutandikira tukwaniriza namusaku wange mbalamusiza aba Top TV Top Radio njagala kwebaza ba Top TV Top Radio Pastor Senyonga ne mukyala mirimu gye mukolera eggwanga naddala okusabira abantu baffe tuli ow'emyoyo mu nsonga nga zino eggwanga bwe liba nga abantu beyawuddemu twetaaga saala n'ekisa kyange ate tubeebaza P5 emirimu gye mukolera abantu baffe mbalamusiza mwenna ate mbaagaliza Krismasi ennungi mazaliwa ga Yesu amalungi ate n'omwaka omulungi abantu b'e Buliisa bagamba ki oba constituency egamba ki etambula tetambula ab'e Buliisa bagungu ku nnyanja mutanzige Lake Albert mutanzige mwalinga mwenzige nyingi mabira ga enzige zaakyo sobola kusomoka kugenda kuyitamu oba zigenda kkongo oba zigendao nasikongo naye nga ofcourse tulina ekibira udongo Maxwell Falls nyanja mutanzige wavumu nnyo buliroko nempute gye muli awamisigize nagibaazika kati mutwagalako amafuta naye nga go tunagafuna amafuta g'omujja agafuna kasita tunaateekamu essira ekizibu kya Uganda mwagala buli kimu ne Krismasi tojja agamba nti ebiseera bya Krismasi ate woosaba ebirala bitali bya Krismasi ekiseera kya school fees okugala fees ekiseera kya so n'okufunira amafuta gajja kwetaaga okwereka ebimu tusooke tubiveeko tusooke tufulumye amafuta amafuta gatuwa sente z'ebirala naye ate si y'enkola eriwo
abantu bakyayagala z'okubba ku mubajeti, abantu bakyayagala kukola byabwe, abantu bakyayagala semina. So nga twalifulumiza amafuta ne tulekera okwewola ne tukosaza ffenna. Ekyo kyonzikiriziganya na polar. Ekiri omuparliament mwagala kwongera kulifutinga term limit kuva ku myaka etaano mugituuse ku myaka musanvu. Lwaki mweyagaliza mweka? Obuzibu buli mu ggwanga lyaffe, nze ndi muwagizi wa National Dialogue, ndi muwagizi w'okuteesa. Nzikiriza yange esegamba singa tuteesa tusobola kuteekawo Constitutional Review Commission n'ereeta mabago gonna, kankose kigambo mabago gonna geetaagisa, ng'omu okukkaanya si gavumenti n'opozisoni yokka, si FDC n'NRM yokka, Uganda erina okutambulira wamu, bakulembeze b'amadiini, aba cultural leaders, ensonga pulezidenti z'abalayogerako z'ettaka, bamugemerere z'asanze mu bitundu. Tugamba nti palamenti security yagirumbye, ensonga ezo nga za obuyinza bwa military ne bwa civilian government kukomawa, obuyinza bwa president ne palamenti kukomawa. Abamu ffe twayagalala kubeera ne regional government mu bitundu byaffe. So tulina ensonga nyingi zituyita okuteesako nga Bannayuganda. Amasomero gaffe agamu tegatambudde bulungi, kyekyasoba. So nsuubira Bannayuganda ensonga ebakutte mu babiri, siteyandi bakutte mu babiri, wannaffe palamenti twalugwamu. Twateeka ku mwanjo kitandibadde ku mwanjo, nammwe mijja ne mulugwamu. Bannayuganda ne mubawubya ne tubeera ku kyaki. Bannayuganda palamenti midiya bakulembeze ffenna tusobola kubaza ku mulamwa. Netubagamba kati nsobola kubabuuza, bwe twakyusa bisanja bya pulezidenti kyekibadde naye bantu baali boogera zifu ensi egenda ku makulu oba buli bagenda agaggawa tekyali nga tetunaba kuteesa ng'eggwanga mwe ne tukkaanya, si kubanga tuli mu buyinza leero ku lw'abaana n'abazzukulu. Mukinaana Pulezidenti Museveni yalina olumpyobuyuka naye nga UPC yali emubuuza, olina abameka, olina emundu, magye gaffe naye lwaleero kiri lubaaza nenkya bisobola kukyuka. Bakitaffe baalwaniranga DPUPC, ani yali amanyi UPM NRM eribaawo? So nenkya abaana baffe tugenda kubagamba bya kubabuulira bya NRM naki FDC oba Museveni NDC. So abakulembeze nga tukola mateeka, tukole ku lw'aggwanga lyaffe, lw'abaana n'abazzukulu. So ekikoze bubi ensonga eno, ensonga zandibadde ku mwanjo tezivuddeeyo kusayidi zonna. Bano bambadde yelo, bano bambadde red, nebaza Katonda zindi independent. Naye NRM meaning yes, naye tuliwo okuwabula, tuliwo okuwabula mungi, tuwabula mungi kubanga era nze bako njagala liyite leero liggwe, ekyo tukijje mu ddiiro kubanga kiruddewo mu ddiiro, ate eggwanga tumale tuyingire mu mwaka sikyakufaayo kike ki ebbago lino bulungi munaalifaamu na bubi mwekasita kiyita ngabokyosigambye kiyite ngambye njagala kigwe kive mu ddiiro. Kiva mu ddiiro ekyo nawe kiri oba kirungi oba kibi kiveewo. Top TV esobola kuteekawo mudingidi kuva ku makya mpaka n'ezinga. Tekisoboka. Kinjogera. Tosobola kuteekawo kintu kimu. Tuli mu myezi ena etaano tuli ku nsonga eno. Ekkomo liveewo ku myaka. Twagala twagala kulwanyisa bwavu. Tugamba twagala kufuka middle income. Twagala kufulumya amafuta. Naye esira tukitadde ku kintu kimu. Nze ngamba kitwalidde budde bungi nnyo, kitasaanidde.
umwaka tukutandike n'ensonga ezandibadde ku mwanjo. Gano matagayise tubalete gakoze eki? Gayise. Naye nga bwe tugambye bwe twakyusa ne tuteeka NRM mu constitution mu 1995 bizibu bya Uganda byagwawo. Bwe twaza bibiina nga bagamba tuze bibiina ndaba bifudde fufufufu byonna bifudde. Nene kyange kyo ndi independent kubanga kibiina kyawe. Owangula otya primary nga takulangi. Kati ndi independent. Ezo lwali twogerako singa twatwogera ku nsonga ezo national dialogue n'opposition ababaka ffekka ne NRM ne FDC n'opposition si ffe bananyini uganda constitution ewa bananyiganda so debate tugaziye beyond ate eri abantu abatalibeerako babaka atalibeerako LC naye nga be batuwa emisolo be bananyini gwanga so tudde ku nsonga ezigenda okuyamba abantu abaabulijjo ye baffe lwaki mu kiseera kino kyonna bwe tubadde ku nsonga eno tetwogedde ensonga gyetwogerako yabwa pulezidenti agenda okuweza emyaka 35 kikulaze nti abantu balekeraawo okwagalanya obuyinza kubanga oyinza okunenya yafuga myaka 7 yafuga 8 naye olaba neoya 35 tamatide byakoze kitegeeza ki ndowooza kyonkola ba Uganda Amina atasoma yagifuga naye Binaisa ne Lule ne Profesa ne QC yabalema kumala omwaka ndowooza obuzibu buli awo abatasomye bulungi bemwagala so tulina okuzaa eggwanga lyaffe ku mulamwa nze mpagiranise kuwagala okuteesa ensonga eno ebago lino lya mukulu n'amabaga amalala gasobola kujja naye nga tumaze okuteesa nze ngamba bannayuganda najja wano nga tuli mu kampeeni ne mbagamba ekigenda okuva mu kalulu kano nzina kalulu kagwadde nga bwenjogedde era bukyali kuba kumala budde so lwaki tetusooka tuteesa ng'eggwanga ne tukkanya tetwandagala kusooka kutuuka ku levo ya mugala nituloka tujikira nti kuteesa kusoboka twandagala kutuuka ku Kibaki bye yatuukako n'Odinga tuloka tuteesa kuteesa tulina kyofulumya kuteesa tekukosa gwanga kuteesa teri afiirwa Uganda myaka 5-5 ku independence tumazaana nga twekuba si kukuba Somalia si kukuba Luwero twekuba Bannayuganda Muswahili akiyita munyewe munyewe kwa munyewe si kulwana ne Sudani nga twekuba Afrika nga bali baita ba meja ba mini bali baita ba brigade ba field marshal bali baita ba general ba Museveni naye nga wata mu Somalia wata mu Nigeria so eggwanga lino lyetaaga nasudani ereetamu obeeramu n'okwenenya bagamba nti obagamba omukyalo omukwejjaga atakikola nga akoleki so wenasudani nze kyenjogerako bulijjo eriku teriwo mutuukirivu n'atali mutuukirivu era njagala nyo pastors Kasenyonga ne chachi bwegamba fena tulibonoomi era mu politics fena tulibonoomi naye ekitufuula abalungi okuteesa n'okanya red ne yero zonna kala nungi ate zonna nokala z'eggwanga za bendera ya Uganda nesimani waki okyaye yero n'okyawaki nze sagala politics ono wa abandole kabandole kirungi kigambo kiva nawo waffe so kibinyo twonoonye budde bungi bwe tuba nga bakufuka middle income bwe tuba nga bakuganyula amafuta aga Uganda bwe tuba nga bakuggyako obwavu tulina okuteesa waliwo ensonga zitetaaga okuteeka mu yero kitaireeti tuteesenga Bannayuganda tusobole okutambuza nsi yaffe ku lwa bulungi bwa baana n'abazzukulu zino ensonga zituleeta mu myaka 7 ebyo byonna byandize oluvanyuma nga tumaze okukkaanya Uganda gyetwagala fenna lwaleero ndi mu NRM majority luli tetwali Pulezidenti Obote nga minisita wa finance yagambako mugenzi mulema ffe abalina ebirowoozo nga twogera watalina ebirowoozo oyogeraki kitogeraki kugamba politics ng'oyo wana lukala tagenda kuzimba gwanga era tatuyambye njagala nyo okuwulira eddoboozi erigamba
Uganda. Waliwo kabaka. Abakyala bali balwanira mwana. Ne bagala okumutemamu. N'abagamba omukazi omuna agamba nze nakazaali sikiza mwana muyuza. So kikiseera Uganda kiriko. Abatuyuzamu tebatuyamba. Twagala tugatta. Uganda eyamu. Honorable Mukitale Stephen Adjei, gotambude naye obako tukyatambula naye enkya ya leero. Tugenda kuba nga tuwummulamu. Naye bwe tukomawo, Honorable ono agenda tukakasa. Kituufu baafunye ssente zigenda okuyisaawo term limit okuva ku myaka etaano okudda ku myaka musanvu. Nga bwe nakugambye, ekifa mu nnyanja okuvubira kimanyi. Tukomawo mu mbeera eyo atunnyonnyole. Bwe luba lugambo tukiclearing, bwe lutaba lugambo tukakase abantu b'ebuliisi oboolyawo ne bannayuganda ab'enjawulo nti omukulu ono ne banne ssente baazifunye era tube bagumu nti zijja babe nga batuweebuuzaako. Naye mu mbeera eyo Interreligious Council eya Uganda bavuddeyo ne bawakanya ekintu ekyo. Tuwummulamu tukomawo tuva ku Talk TV program Morning Link. Good morning. National Celebration biri kumi na musambu olunaku lumu mu bifo bibiri ku Sunday nga 31 December mu kisaawe Kololo ne ku Christian Life Church e Makerere Kavule amaka ga P5 National Celebration. Yawamu, Yamas Wedding, Yaso Soktegi Kibok Christian Life Church, Yasins Okuere Nene, Atoko Kolebia Fayo, Guabakore Kaga Lambirida, Kuruna Kurumu, Nebakatiwa Mufumu Tukufu, Uruati Dako, Kakati Guamami, Obamu Chala Ngamuliwamo, Ngamulia Yotemuna Gatibwa, Obagwea Kalaba Mwana Muno, Ngoyakaloko to Alido Fumbo Tukufu, Echama Gelo Chichi, Nekanisa Christian Life Church, Makerere Kapure, Nomusumba Jackson Senyonga, Bakurete Dembage Yawamu, Yomurundi namba bili. Tewera likirira chintu chona. Anti gauni eliaba chala. Nesuti eliaba ami. Gata ko keki ne receptioni. Biyo nabi kole dua ke kanisa ya CLC. Mungkungana za P5 Mlanch hour ku reception ya Top Radio Premium Services zona Eza Sunday Eza Christian Life Church Okumanya ebisingawo 0705 5522 Kanji kudiremo Noti 0705 5522 Noti 22 Kanji kudiremo Noti 0705 5522 Noti 22 Tukuza obufumbo Era wetwalire Ekula lyo obufumbo obutukuvu. Oh,
Buli muzadde yandiyagadde okwera omwana we mu ssomero ery'omutindo omulungi. Leeta omwana wo mu Life Dan Boarding Primary School ne mu Secondary Code High School A&L Evo. Seta bajjo gayina basomesa abatendeke ate ne library ejjudde ebitabo abaana bye basoma. Science and Computer Laboratories gayina n'abasawo abatendeke gadde ne boarding ng'akakasibwa minisitule y'ebyenjigiriza. Abaana basula bulungi ate nga bajja bulungi. Ebyokwerinda guluguru kilomita 1.5 okuva ku luguudo lw'ejjinja awo mu Kigunga Trading Center. Seta bajjo essimu Noti msavu msavu msavu, emu msavu biri, nyanoti biri, oba noti msavu tano muenda, emu biri satu, mukage mutanu, okwe wandisa, kugenda mumaso, buli mwana yandisomeddeko masomero gano. Omusumba Jackson Neiva Senyonga aba Christian Life Church Makere Kavule Bombo Road bakwaniriza mukusaba ko kuyita mu kiro kwa kutandika sawa 12 za kawungezi erange emiryango gitandika okugulwawo kusaba 11 ezo olweggulo over 19 kasiggu erimu okusumululwa okuwonyezebwa ebyamagero okusiiga amafuta n'okuteekebwako emikono endwadde obwavu ebizibu byonna n'ebyetaaga ebirala mukama agenda bikolako mu kiro kino eky'olwokutaano luno naawe gwe nabadde mbannabbi ab'obulimba ebyobulimba ngobikoye okoyo kutulugunyizibwa amaanyi amabiri over 90 ya P5 ey'olwokutaano luno Christian Life Church Makere Kavule Bombo Road kati wa Colping Hotel ne La Grande opposite Fuelex Petrol Station okulirana umeme kanisa bwaguuga era ng'eri mu langi njeru jangu osumululwe. Buli muzadde yandiyagadde okwera omwana we mu ssomero ery'omutindo omulungi. Leeta omwana wo mu Life Dan Boarding Primary School ne mu Secondary Code High School A&L Evo. Seta bajjo gayina basomesa abatendeke ate ne library ejjudde ebitabo abaana bye basoma. Science and Computer Laboratories gayina n'abasawo abatendeke gadde ne boarding ng'akakasibwa minisitule y'ebyenjigiriza. Abaana basula bulungi ate nga bajja bulungi. Ebyokwerinda guluguru kilomita 1.5 okuva ku luguudo lw'ejjinja awo mu Kigunga Trading Center. Seta bajjo essimu Noti msavu msavu msavu, emu msavu biri, nyanoti biri, oba noti msavu tano muenda, emu biri satu, mukage mutanu, okwe wandisa, kugenda mumaso, buli mwana yandisomeddeko masomero gano. Oyanirizibwa mulankya wa special eya Christian Life Church Makere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Omusumba Jackson Senyonga yennyini agendanga kusabira mmwe mwenna abakozi mu mirimu egy'enjawulo nga mwe mulinawo omusuubuzi mu biti eby'enjawulo nawe ayagala emirimu gy'okola gibenga gyongera okulaakulana ng'olaba ebibala byagyo okutandikanga ku 6 okutuuka ku 8 jangu osabirwe jangu oyigirizibwe n'omusumba Jackson Senyonga Lancha wa special ku Christian Life Church Makere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Akiikirira Bulisa Municipality, wali amafuta g'eggwanga. Mukulu ono ne banne
kubaga tambuzo na kurwalero tutunulide ebimu kubigenda maso mu kwanga parliament jukira twali tujisobiramu ebugu mwele amanyi gabaya ngabate esakuma bago agenja ulo na yende bago lili ya chukumi mubili ba okole nongo selesa kumiaka kumkulemezo we kwanga jaino kumako okufuga kwanga na ye abasinga ebivu vumo wa doro giranti banafa abawo doro wabula government yako nuba opposition batade akazito ku government olako lukulo yensonga lwaki ekintu kino kikyaganye okubanga kiyita nga kikyaganye okubanga kiteesebwako nga bankugambye nti ebifa mu nyanja obuuza muvubi yensonga lwaki tuleese honorary bono owa constituency yebuliisa bingi nti ali mu parliament ebifaayo wanumanyi watambude nafe mchitundo ichisoka atunyo nyote nti ye yandietaze national dialogue obo kutese ganya enjuye zombi bana Uganda wakilizi ganya no kule nongo seleza ne bana Uganda watakiliza kula nongo seleza na ye botuko botuta alika chine chitundo cha fechokuli juki la babaka wano nabu wala tadeo haka kwa kulizo unti baagala nabu term limit situke bave ku kisanja eky'emyaka etaano badde ku kisanja eky'emyaka musanvu gwe munnayuganda ndaba ekyaya leero singa ebbago lino liyisibwa kitegeeza gino emyaka ebiri abakulu bano gye baakatukulembera gye bapotera kitegeeza tuba n'okulonda tuddamu 2023 ye uganda gye wandyetaaze njagala weetegereze nnyo omubaka kukiikirira omutegeeza ensonga zo nti ensonga eyo tewandikyetaaze honorable Steven Yono, kitume chwa kubilika atunyo nyo. Chitufe nsibi bazi funye, nga webio genu wa ubate bazi funye. Tutanikira honu. Nechisoka chana kunyo, nguanga lini, tulitusiza kulevu, niyo kulogoza, nchukulewa chana kulogoza. Exactly. Chichamu nyo, nchivumira nisi kumbira, era mu national dialogue, na andia gandhi. Take it home, our claim is it. Ababa, but he was a swim, sir. Never to soak. Nasu, Kugamba Mzugamba, where there is a will, there is a will, yes. Castat together could Japo press Eric Kubak. Gaya Gula coffee. Gaya Agulazo. No movie later, all over the kid up. Eyumbera yeye actually katono nyo honorable egwanga lyawo kwa Uganda Uganda chomubaka azika omubaka chakulume omubaka agula masefulia ababaka mututaddeko media na ababaka wetunabulu wetunalemo kutegera buli mugo mubaka chichi ene nsi yafadde ati yafetanga chovola ba kwetaga kwetaga naso dialogue kwetaga bawa wa procedures za government neza parliament bichi omuntu akunoze bya kukiikiriramu gwe bwogonda ze nti nze bwe mba nfiiriddwa gwe nkusanga gw'ojja okunnyamba kitegeeza omulimu gw'omubaka kuziika kugula kofini n'ebiringa bwe national dialogue kitegeeza okkiriza nti oli mulwadde okkiriza nti twawubwa onoonya kuzza nsi ku mulamwa ngambye kikyamu politics owansente mukyamu n'omwana wa primary ayagala muwala wo ngaayagala bwa edigal naye akusaba ekyokoleti naye akusaaolani kyamu wona okitunda ku palamenti yokka tugenda kutereza gwana eggwanga lino ekisooka kibi nnyo okutandika omanyi omuntu omupangise waliwo kye bayita masinari oba tokyali muweereza wa ggwanga lyo oba gye panse oba mucuba oli mucyaa kibi nnyo eggwanga kuliza ku leebo y'abacuba oba bagamba nti oppositioni bagiwadde kakadde ka dola ne bagigula oba NRM bagenze ne bafuna ssente kiba kikyamu kyova olaba omuntu oyinza okubanga ofumbiddwa mu maka go n'ogamba mwami okufuna kyegulo soko teke sente okuyingira kwebaka soko teke sente kigamba ensi ebifudde so kitulina okukola nti eggwanga lino tuve ku politics
wasente obuze okizibe kirala kyenda bakiri kuki abantu nomukutesa myaka gyonna kubuziza etwakyusabisa musanja etwatekawo singe kandidecha tetwagamba ntwatuda mu bibiina bwebiri abantu bandi badde bagamba pulezidensi kitegeeza ki palamenti kitegeeza ki pulezidenti yatereka byama by'eggwanga abiterese emyaka asatu mubiri president ye minister of finance yabaterekera ekyaa oyo mukozi mu constitution minister wa finance abera president oli matia musigire tamala byonna president ye minister of foreign affairs yasalawo kaibura yabajja yalonda ba judge yalonda kaibura chufuna banze mu national dialogue le mpossibility commission nsubira kunyiza ba president okwendezebwa kubanga Kenya president alonda IGP asaba mulimu navuga true ebintu ebintu twogerako nga tumaze kubeera ne president ngali atwala presidency nga ye commander in chief yakuuma ebyama yagaba emirimu kumala myaka asatu mugumu agenda kweza tumwetaano twandikoze tutya oba tumwongera myaka etaano oba musanvu oba kumi oba tetulonze twandikoze tutya kulaba muzungu anakyayita by commission o commission tosobola kubanga oli mu buyinza myaka asatu mwetaano nga tolina nsubizo mu bugenderere nomu butakigenderera debate gye mbadde nsuubira mu parliament era gye nsuubira myaka esigadde esatu tugenda okukola okukwata ku nsonga eyo abaasooka magye baava mu nsiko baasoma ne pulezidenti abaasooka okufuna mirimu ku mwanjo baasoma ntale baasoma Dar es Salaam ate nga Makerere University yeyalina abasinga naye Dar es Salaam yaliko batyo naye bwe baafuna emirimu kati ataasoma ne pulezidenti ataagenda mu nsiko atatwala mwana mu masomero ga pulezidenti atagenda mu atatufunye sikalasi mbabe ulisi aligenda atya mu yumura mu KCC ne mu URA atenga zisi nsonga ziri mu eggwanga okwenkanya eggwanga naye bwe badde nungi nnyo nga bw'osinnyonnodde wano bannayuganda abalala tokutimbula I would think tekiri tulete nzize nkisaba nelwaleero ngenda kuddamu kukisaba naye kyensaba radio tv nafe abakulembeze omulamwa tuguze ku nsonga ezo mutandike okutuba accountability ekyebeta civic competence civic competence kitegeeza muntu gw'ofuga naye amanyi omulimu gwa mp amanyi obuvunanyizibwa bwa pulezidenti top tv radio ne media mulimu gwakulabula gwange nange mubaka mulimu gwange kusomesa ki abantu kati awo we tulemeddwa wengamba nti fena tuli mu nsobi eggwanga tulize kukitulize ku mulamwa abaka baffe tusinga bala mu nsonga nga zibaddemu ebintu ebyensimbi nekyakasemba yobukadde buli bwe baba wabiri mu omwenda okujja otwebuuza ate kwali nakujooga ekisooka bannayuganda kyenjagala okubagamba bannayuganda neewunya nnyo baabaguze okimanyi sente zamuwamusokimanyi nti sente zaffe tujogebwa kyenkaniddaawo ku sente zino nooba nga tumanyi ti sente za uganda zizo nogamba nti bagamba kyanaku nnyo nti bantu tebamanyi ne sente zebogera mutuletera n'okulowooza the quality of parliamentarians we have kyoba olyawo omutindo gwabwe gwakigombe ekigambo kiyinza okutaawulira abavaka tebava mu ggulu bava gyemuli wemubazaala baganda bamwe baami bamwe bakyala bamwe gweomutindo gwetulina kyosiga kyokungula tojja kuwaayo kyotalina kyofola eggwanga wetuba titwagala lifiire eddala tuteese enookola eprojekiti gye mwateekawo tekoze tudde ku mulamwa wetuba twagala eneeyamba uganda
tusobola kuba n'ababaka nga muntu awumudde emirimu gye nga talekulidde abadde PSC abadde manager wa Top Radio abadde pastor omusajja mugaga abadde akola bino gyakola mirimu gye n'akulembera nga tasaba omusaala naye kasita tunaaba nga politics tumufudde omulimu ensi tukisse era kyova olaba omubaka bamuwadde emmotoka nga ya gavumenti waba tali kuja gavumenti ngaagipaakinga lwagulu okukolisi maze emyaka 12 mu palamenti kyenjogera bulijjo kankubuulire nze siteesa ku kyamyaka gya pulezidenti kusamba jamu nze njagala eggwanga liteese bwe tuliteesa nga n'ababisofu tubataddemu nga ne ba cultural leaders tubataddemu nga n'abasuubuzi tubataddemu nga ne ba professor tubataddemu nga ne civil society tubataddemu ne bagamba uganda gyetwa kenya yakikola mu 2000 mmeka ne baleeta constitution mpya ebintu obuyinza obumu ne baguzawa ne babuuza musaza obuyinza bwaffe bungi nnyo n'omulala nga yazi n'omulala nga bamuwadde buyinza bwa president Museveni oyinza okugweddalu ye tanaba kugwaddalu okimanyi omuntu yajja ne president mu 86 kati mugaga muvundu nnyo oba yali asimula wa president okimanyi kyalo mwe yava abaali mu Busigisira kati basula mu Kalina bwiza wa president bwe nkugamba kati ekyo temukiteesaako mulikubira one of the motivational speakers betwina mu Gwanda bamuyita Frank Gashumba yavaayo n'akola statement n'agamba president Museveni wa 1986 n'asanga president wa 2017 basobola okuwana eri abalowooza Amini yali kizibu Amini yafa dda ne mugaana n'okumuziika wano ebizibu bya mukyali eri abalowooza obote tebamuyisa na luweero naye ate jinja n'embale bamwaniriza nnyo yafa dda naye kati mpulira bamuyita hiro n'emidaali bamwambaziza eri abalowooza pulezidenti Museveni kizibu kya Uganda pulezidenti Museveni ajja kuvaawo musigale n'ebizibu kasita temukkaanya okunoonya kizibu kiwa mugambi yajja amanyi ajja kukola myaka 12 naye asatu tamati kizibu tekiri ki Museveni ekizibu si kya Museveni ekizibu ggwanga lyaffe enkola gyetutambulamu first of all mpagira multiparty naye sikanya owabitundu 6 okufuga ne bagamba waana linda ffe omunkola ya African culture abaana b'omukyala w'emamba n'ow'enkima bonna babaira baana bakika tetwawulamu eyo nkola yogamba kyokola abakenya bagenda kufuna buzibu okulowooza nti mwe abaalya muzungu akiyita wina texpol kintu kikyangu nnyo era nze nayogereko nenga mu kuteesa kwenna ba presidential candidates abasinga bana mukulu wesige mao bonna bandi bali kati nga bali mu palamenti nga bateesa era singa besige yali mu palamenti myaka gyonna singa tewaliti ya gasi yali watiyetaga kugenda kuba rallies mu kiseka yandi badde ateeseza mu palamenti kintu kitono nnyo okuteesa nti zitugamba leader of opposition abeere muki oli mukyala Winnie Kiiza si ye leader of opposition mu ggwanga abantu bamanyi gwe baalonda yandi badde walinga wakasese nekyengeza kugamba national dialogue gyenoonya paliamenti erisapotibwamu national dialogue eri abantu abaleeta ebirowoozo pastor bundi Dr. Abed Wanika mukyala gundi wali kati yakyusiza n'agamba president Museveni awumanyi Betty Kamya ebirowoozo byali birungi nnyo abantu ngaabo babeereyo mu palamenti mukulu maawo babeereyo mu palamenti bwe tuba tusobola kuwa aza gundi groups netuziwa bifu ne baleaders batuwawo yinfu 5 mu palamenti bajje galinayo 10 tulinayo abayusi n'abantu baleaders abakiikirira disorganization palamenti mulimu ogwayo ye dialogue naye kati tukyali dialogue kubanga ebiseera ebisinga tumanyi
Never to go opposition to Japanese affair. I will go to Abatan. To the child, dialogue. Parliament is supposed to go monologue. To the supposed to go dialogue. You have the numbers. Katita gaze at Abuja. Ugandi, Uchana, Twilight, Yoga, Yuka, Uganda, UPC, and the other one. Kati, chite geza NRM tayari mwagizi. By then. Nehiru wa hiru. Yeah, Faba mwagizi. Nehicha wajafuwa ya mwagizi. Tuguwa gali mtuulize na abalala. Nzi chichizi mchenda ba. Tuulize na abalala. Elamba densa ba. Ensonga ya mwagizi ngevute mudiri. Tude kumulamwa. Nyenda kusawa national dialogue. Nyenda kusawa constitutional review commission. Obe inereta. National dialogue inereta transition. Inereta succession. Inereta amnesty. Yes. Mani area watatu kizanti bana Uganda ndio abantu bali na msai munga roza. Gatangula bafiti. Ani yasinga kutambulwe. Ani yasinga kutamuko. Ani yatamuka sesa. ADF. Ani yatamula kwena. Munsinda wali chibaita truth and reconciliation. Yes. Muvayo ne muwayo statement. Ono yata, ono yakula wati, ono yakula wote, tu sanu yegani, kumanga finansi ya fena tulivonu ni, mungaba ibuliwe gamba. Fena tulivonu. Tuende nya, kwa kole nsobi, abantu wetu semi ya kana munga tuluwana, muntalo zalu wero, tebabade baji, tebote tutubate tutaba indaya, tetuse bawalabu, tetuse Somalia, tubade tutangana. Fena tulivonu bono ni, era tuende nya, Egwanga, fuali sobia, tutaandike mpya. Na maje gano, agata andika nga abantu baba saidi emu, tuka balancing, bajenero baba saidi zonda. Na wa polisi, tuka balancing, baba saidi yonda. Olu uchitundu nga chaguza nyomu maje ne polisi. Chirekela ukuandika, abakadeba umole, tuingize muna wana wapia. Emirimu ujibanga, tujikute mulubatu, ngeria watajifuna. Tereze, okusoma, utubanga bana baba kaka bebagende hulo, nebagende gayaza, nebatuwala kwa sizone nungi. Ngaba hapa, tutuwaka la kufuka case system ya India. Tuteko program, government ya Tanzania, yuno lewe ya koma one, in UPC 2, ba ofa ni wana wafuna nga ofisi za wili. Yes. Ni katuwa walo, katuwa na muna kukumwa. Atoke nga kwa mwadu. Umuyambu, ensonga za dialogue, teziri, uyiza wuka. This is the dialogue. Zi, to do say, etaka. Abanta babude bwero. Bali abuse batweba ziza twatutenguli okubanga fetu sizo kuingiza babwira. Abakira bayagalide mu Uganda kusinga bana Uganda. Etaka wono tambula mu katokolido na kasongola wawa ulisa ababwira bibasimu kutwaleta. Kati aba na Uganda bana abamanyi bali baku. Titwagala lutalo lwali kote diva. Bagamba, abagwira batujje ko birimu batujje ketaka business zona katuluwana ensi ne bajikunda ebyo byonna byetaga national dialogue so nsonga nyingi nnyo ezetaga national dialogue si just President Museveni abere mu ofisi besiga no gwanga lyonna olw'abaana n'abazukulu twetaaga okuteesa tuze gwanga lyaffe ku mulamwa tusobole okugenda mu maaso ensonga y'amagezi twagala eve mu ddiiro Tude kumulamwa, twagamba twagala kuba middle income. Yes, twagamba twagala mafuta gafulume 2020 na hiyo kude businga tumumaze muki. Kujikwata. Kyosiga kyokungula na misali. Tusobeza twetereze. Ati nezi nosonga ze tutambuza. Tizandi bade za babaka. Zandi bade za executive. Executive yandirese amabago. Na hiyo fika. Parliament yasazo kufuka extension yake. Yeah, I think I'm going to go to college. I'm going to go to the government. Accountable. So, generally, tuline banja nge kwanga okuda kumulamu. Simu kuita mkalulu, simu mabago, simu kuba mundu, mkutesa nge kwanga, netukanya. Ekitufu kyandibadde ki. Oba transitioni, oba success, naye nga bivudde mu kuteesa. Naye ne wona okudda mu kalulu kalala. NRM erina enamba ejja kuwangulanga naye nga nsi tekoze ki? Tekufuna demokrasi. Yes. Ati twandyagala kukima amagye nti Abanayuganda ne bakola kyekayunga mu kwekyawa mu defiance nga magye tegakkiriza. Naye magye gasobola kwekiriza gavumenti. Kituufu nnyo. Ebimu nabiryawo aba. Si Zimbabwe yokka
nafe parliamenti, nafe parliamenti. Ababaka wabaganyo kulete mbagote. Kujukiza national celebration ne lunch hour special. Ebyo byonna package eno omusumba Jackson Ibsenyonga beba kutegekedde ekintu ekyo. So, na 17 z'okezi